Katikilo wa Buganda Charles Mayiga asabye abantu ba Ssaabasajja beenyigire mu nteekateeka z'Obwakabaka ku mitendera gyonna egibakulaakulanya mu kaweefube okuzza Buganda ku ntikko nabo okukyusa obulamu bwabwe. Omu mbuga era Abulilidde abantu ba Kabaka bakomye okwekwasa omuggalo gwa COVID-19 tigubalemesezza okugenda maaso naye bakole ebibakulaakulanya. Buganda eno gye mutendereza nti kitiibwa kyava dda ani agenda okukibaddizaawo era buli muntu yenna ali mu busiro anaabeera Ssebwana mu busiro mulimu abantu bayitirivu naye mulina okubaamu Ssebwana omu bwesinziira w'oli obeeko ky'okola ekireetawo enjawulo teweetaga kubeera kumala kubeera mwami. Waliwo ebigambo bya pulezidenti wa America Kennedy abantu baagala nnyo okubijuliza bwe yali alayira yabagamba nti tobuuza America kyekkoledde buuza gwe ky'okoledde America tobuuza Ssebwana chakolede webuze gwe chokolede Buganda bobango ine kibuze ekyengeringo yongo tunula ku Dr. Nicholas Mugalu ngofuna ekyokuddamu. Katikilo era asabye abantu okulya emmere ezimba embiri gyabwe n'okuma embiri gyabwe nga miramu bulungi nga bakola dduyiro ku nsi ezikyali ento buli afudde kye batamanyi baamuloze bakuloze batya obeera wano wakiso yakuloza ali Masaka nge obuwuka buyise mu bbanga ne bujja bukuyingirira ne bukulwaza n'opautya monsenyori atugambye wano abamu bakkiririza mu Katonda tene mukusamira ku byombi okkirizaako kiriwa oyinza okuba oli mugatere kyosomera mu kige ewakiso ti ate baakuloze ate batya kalabi sitaani gwe baagoba muggulu yasinga Katonda amaanyi ekitta abantu nteekebeza wano buli akutuka omutima nti baamuloze simanya ttalo simanya mayemba mayemba agaawa ndwadde otambula n'entunusi entunusi bulwadde bwa kabi nnyo kuba tebuluma naye abantu tebeekebeza n'akamu basaba bugagga basaba kufumbirwa basajja baagala kubakuza ku mirimu banakuza ofudde kyemuba musalawo nga omwaka gutandika bya bulamu mwegendereze bye mulya. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu Alabudde abafumbo okwewala obutabanko mu maka gaabwe kuba kino kivuddeko amaka okusasikana abaana ne bakulira mu mbeera ey'okusoomoozebwa. Ssaabalabirizi nabyogeredde ku ssomero lya Mengo Senior School. Kabaka akateekeddwa abafumbo abamu bazaagatta mu bufumbo obutukuvu mu bbanga ly'amase mu buweereza bw'ekkanisa okuva nga mwawule okwejjukanya n'okubuulirirwa ku nsonga ezitali zimu. Ssaabalabirizi yagambye nti enjawukana z'abazadde mu maka zivuddeko emize okuyingira mu baana abato ab'omulembe guno so ng'eggwanga kaakano lirina okusoomoozebwa kw'ebikolwa ebikyamu ennyo omuli omukwano gw'ebikukujju n'ebizeesize ng'ebyo. Basobola okuba nga basobola okukulira mu lugo lye tuyita netiwaaki wabaawo omuntu alina kizibu nga ate dokita waali amuyamba wabaawo abalina ebyokusomesa abanaasoma n'abasomesa we bali wabaawo balina obuzibu byamateeka waliwo yamwe bali kale nno n'olwekyo kyekigendererwa naye ate naffe ffennyini abagasi kuba nti tukyali mu taaki nabo tugamba nti twakola emikolo byaggwa. Mu ngeri y'emu bayozaayozezza abafumbo omulangira Sam Kanaakulya n'omuzaana Margaret Kanaakulya abennajja n'akumbi ku masannyalaze abayozesa emyaka 5-7 mu bufumbo bwa butukuvu era bano be bawadde obujulizi n'okubuulira bannaabwe abaakafumbiriganwa. Abavubuka n'abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi beyanziza nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwera Mutebi II olw'okusiima n'abawa ssettendekero omusaza Buddu ng'ene bangudde abavubuka bangi ne bafuuka ab'omugaso. Mubaraka Kasebufu Junior katuwa ebisingawo. Basinzidde mu maka ga Myuka Pookino mwalimu Kato Abdallah emisanvu mu kibinge muwala we Nalukenge Zahara bw'abadde ayanjula diguli ye mu misomo gya information technology IT gye yakonodde okuva ku ssettendekero wa Mutesa the First Royal University bagambye nti kakati Buganda ne Uganda mulimu abayivu abamala bwe batyo kwe kweyanza masomoji olw'okulengerera ewala omubaka wa Bukomansimbi South mu Parliament Geoffrey Kayemba Solo nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo ogwo agambye nti kati ogwabwe ng'abakulembeze kwe kuteekateeka abayinza okubaddira mbigere anti omukulembeze okuweerezaako ebisanja ebibiri kimumala n'abalala ne basobola okutandikira w'abeera akomye. Singa temwampa mukisa kulaga busobozi bwange temwanditegedde maanyi ki nga nange wampa omukisa
alidawa inzo okupa umwana chi na hitu manyuhu sobo zibuwebuli Huseini chanjaluwe za hiviri yafa wini chize nakuwezo ya gama mpumula yafa kakani nakuwe example inakutani kila kuchi kufi noro echo tuwete geke umukisa kusange ngokoze echi nga wete gese umanyi mwari mkata abudala yesi wabi abufuzi ye ngeri jari poki no akata abantu chi abantu ona ni ati ranga wetube ila wano kubeda abantu wa saba saji abagala abede nga basanyufu nga bakula nga wali okay munange nga bamusomye twagala ata amaloboozi gammwe kunkule mbere mbye eri eggwanga lino mbe nga mugakozesa emirimu gyetwogerako egitaliiwo lwaki tegiriiwo nfuga mbi twogera ku kyabakuza matete rodi omukuba koraasi oboolyawo singa tubadde n'obuyinza twandibadde twabikola dda ekirulemeseza nfuga ki nfuga mbi omujaguza nalukenge zahala yebazizza bazadde be olw'okwerekereza byonna ne basobola okubaweerera ngate ye ssentebe wa Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira asinziddawo n'akoowoola abazadde n'abayizi abeetaaga okubakwatirako ku matendekero ag'owaggulu okugenda ku disitulikiti basobole okwefunira zibbasale Classic BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Bazzukulu ba Mutasingwa abeddira embwa balamaze ku butaka bwabwe obw'ekika kyabwe ekiggwa mu Busujju ne basibirirwa entanda ey'okwewala enjawukana mu kika ne babeere bumu y'engeri yokka gye banaayambako okutwala ekika kyabwe mu maaso n'okuzimba Obuganda. Omutaka Jjajja Mutasingwa Yewansi Kakonge akulira ekika ky'embwa asinzidde mu lukungaana olwo n'ategeeza nti ebika bingi ennaku zino bijjudde enjawukana ng'okusinga zisibuka ku bazzukulu okweyagaliza obukulembeze mu kika kyagambye nti kisingamizza nnyo emirimu gy'ebika. Ensikana eyo egendereddwamu okwekuba mu ttooki n'okulaba ekika ky'embwa gye kiva ne gye kigenda. Omukulu w'ekika ky'embwa Mutasingwa asabye bazzukulu be okuuma obumu basobole okuzza ekika kino ku ntikko. N'okukubiriza abazzukulu bongere bakomewo okubanga luli tubadde tuludde okubeerako ku kiggwa kuno njagalanga buli nnaku za mwezi 12 kibenga kidayi 14 kibenga kikomawo netuddamu okukiika nate twekunge tulabe ebimu ebikyabula munka wano tulabe engeri gye tutambulamu. Ku mukolo gwe gumu Jjajja Mutasingwa yanjulidde abazzukulu be Katikilo w'ekika kino omujja Engineer Charles Wangalule erona yeweze okukola obutaweera okulaba nti ekika kiddamu okutinta n'asaba abazirambwa bonna okumubeera. Kubiriza mwenna abazzukulu tusobole okukolaganira awamu nga naddala nga tuliwamu ne bajjajjaffe ab'amasiga ab'emituba ab'enyiriri okutuukira ddala ku b'oluggya bwe tutasobole kubeera awamu tusobola kukola mirimu gya kika ne tugituukiriza tulina okubeera abeerufu. Mu buufu bwe mu abataka abakulu b'ebika ne bazzukulu baabwe basabiddwa okuteeka ekitiibwa mu nnono n'obuwangwa okubukuuma n'okubusomesa bazzukulu baabwe. Mukubiriza olukiiko lw'abataka omutaka Namwama Salo Kizito Augustine Mutumba babadde ku Stadium Hotel na Tete ku mbaga y'omutaka w'ekika ky'enjobe Ssenjobe Wire oluvannyuma lw'okugattibwa ne munne Babula Nalunga mu lutikko e Namirembe. Si ekitiibwa era mwambale obuwangwa bwaffe mulimu eby'omuwendo ebyetaagibwa eri n'abaana baffe Katonda baabawadde mu bulamu obw'ensi naye nno si kyangu olumu okussa ekitiibwa mu buwangwa bwo naddala mu nsi eno etusomooza bwe tulina tekinologiya bwe tulina bino nabiri ebyo bitujja ku mulamu naye nga ffe ng'abaganda abaliwo kaakati tulina okussa ekitiibwa ku buwangwa bwaffe naye ate butandikira mu maka gaffe si bw'omutaka n'omukyala bwe tuba tuerabidde obuwangwa obwo mu maka gaffe ng'okakasa nti n'ab'enjoyi bayinza okugamba nti mu maka ago tetujja kunoonyaamu Ssenjobe mulala kubanga obuwangwa buyinza okubanga buganye. Namwama era nga ye mukulu w'ekika ky'ekkobe avumiridde ennyambala embi eriwo ebiro bino gy'agambye nti evuddeko n'okusiga empisa embi mu baana. Omutaka era asabye abagole okwekolerera enteekateeka ennungamu enebeezaawo era ne bagazi okutambuza amaka gaabwe obulungi. Mukolo guno ogwetabiddwako abataka wamu ne bakatikkiro b'ebika eby'enjawulo ng'omugole omutaka Ssenjobe Kawasa agambye nti okubeera okufumbirigana mu bufumbo obutukuvu kimwongedde amaanyi. Bassentebe baggombola mu disitulikiti erya Ntonde beeraliikirivu olw'obumenyi bw'amateeka obweyongedde olw'okuggalwa okwa poliisi posita ez'enjawulo. Ebitundu obusinze okukosebwa kuliko lya Ntonde, Buyaga, Kaliiro, Kasagama, Kyemmamba n'awalala.
Basente bano nga bakulembeddwa mu ssentebe wa Lwakajula Deogracius Bosa bategeeza nti obumenyi bw'amateeka omuli obubbi obutabanko mu maka n'ettemu byeyongedde nnyo mu bitundu byabwe kwe kusaba ebyokwerinda bongeremu amaanyi mu nkulawo n'ebyalo. Nti twafunyeemu mu bigambo by'ebyokwerinda ebikwataganye ne poliisi. Poliisi zaffe baazigasse. Abadde balina poliisi ssatu nga mulina station, mulina poliisi post bbiri oba emu, kati baasitudde poliisi post ne baziteeka ku station. Ekintu ekyo kyakoleddwa okuva mu bitongole by'ebyokwerinda si mu lyantonde wokka ne oda yaviire ddala waggulu. Omubaka wa pulezidenti lyantonde Godfrey Mbeitegereze agambye nti okugalawo poliisi posti kyava ku kiragiro ekyayisibwa ssaabaduumizi wa poliisi okutangira ebikolwa ebyokubatuusaako obulabe naddala abazigwa b'emmundu. Poliisi posti okukola poliisi posti enene kya bwewerinde kubanga IGP yalagira nti poliisi posti obutono bwekwa abantu nga 23 ogatibwe bukolewe poliisi posti ezirikw abantu bangi. Alipoota ku bikolwa ebyokabasanya abaana mu biseera ebyoluwummula ebikendeddeko. Alipoota ku bikolwa ebyokabasanya abaana mu biseera ebyoluwummula eraze nti bikendeddeko era kino kisanyudde ssente wa Gombola y'empenja mu disitulikiti ye Gomba, Segirinya John Bosco. Omusasi waffe Patrick Serugo abaddeyo. Ssentebe Segirinya John Bosco agambye nti mu luwummula lw'abayizi olukulungudde emyezi ebiri tannafuna alipoota yonna kuva ku poliisi ng'ekwata ku bikolwa ebiwa seddubuto nti era ne mu byalo by'empenja talina mawulire gonna ge yafunye kuva mu bazadde nga gooleka ebikolwa ebyo. Niyibaza abazadde okwanukula omulanga gw'abakulembeze abazze babakuutira okukuuma obutiribiri abaana naddala mu biseera ebyoluwummula. Ssentebe Segirinya asinzidde mu kitundu eky'empenja Gomba mu kwogerako ne CBS n'asaba abazadde b'empenja nti bongere okukuuma abaana mu nnaku entono ezisigadde oluwummula okuggwako ate n'abasaba batandike okwetegekera olusoma olusooka nga bagula ebyetaago by'abaana ne school fees batandika okuzitegeka. Ate ku nsonga y'enguudo ezisusse okuba embi mu Gombola ey'empenja, Ssentebe Segirinya agambye nti olw'okuba gavumenti yasala ssente z'ebawa okukola enguudo, abatuuze balina kwongera maanyi mu kukola enguudo ezo mu nkola eya bulungi bwansi. Naye yama nti Gombola y'empenja yakwongera okukwatagana n'abaami ba Kabaka bakole enguudo mu nkola eyo eya bulungi bwansi. Nnyongera okujjukiza bannampenja kubanga mukimanyi nti gavumenti yaffe ya Uganda ensimbi zaagitabukako mu mbeera eno gye tuyiseemu eya COVID-19. Enguudo mbi nnyo naye tulinawo ekkubo limu obudde buno kwerwanako nga tuyita mu nkola eya bulungi bwansi kubanga ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atukubiriza kukola bulungi bwansi. Omulundi guno nga tukwatidde wamu n'abaami ba Kabaka nga tukulembeddwa Mukama waffe Kitunzi tugenda kukolera wamu obukulembeze bwaffe wa gavumenti eya wakati okulabika nga tukubiriza abantu baffe okukola ebyo bye tusobola okukola konga betulinda gavumenti. Kula CBS nze Patrick Se. Eyali amyuka ssente wa disitulikiti ya Rwengo Deus Kiberuwa agambye nti enguudo embi zitakyayitikamu okukataka ebbula ly'amasannyalaze n'amazzi bimu ku ebyo bivuddeko ebitundu ebyo okusigalira emabega. Kiberuwa nakakana omusigansimbi mu kitundu ekyo agambye nti waliwo ebitundu ebisinga obungi ebyasimbwamu emiti gy'amasannyalaze ng'abantu babasuubiza okufuna amasannyalaze naye nti babasuubiza okufuna amasannyalaze mu biseera eby'akalulu wabula ne gye buli eno amasannyalaze tegaakanga. Agambye nti n'enguudo embi zitakyayitikamu kireetedde ebyobusuubuzi okuzingama naddala abantu abaali bagula n'okusuubula ebirime mu byalo eyo nga tebakyatuukayo kaakano kwe kusaba abakulembeze mu disitulikiti eyo babeeko kye bakola. Bannabyabufuzi mutuyambe, Lwengo wano amakubo gali bubi nnyo. Newandigambye nti kw'otambule ebbali oyambe abantu bye balimye bye balunze okubifuna oluusi tulemererwa. Omwami wa Kabaka atwala essaza Butambala Katambala Haji Suleiman Magala Abulilidde abazadde mu ssaza eryo bateeka amaanyi mu nkuza y'abaana basobole okufuna obufumbo obulimu ensa. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffar Kagatuwe. Katambala Haji Suleiman Magala asinzidde ku kyalo bakijjulula ekyamulibwa mu disitulikiti ye Kalungu. Omuwala Juliet Tabitha ava mu famire ye yaliko ssaabaminisita wa Uganda Abednego Kintu Musoke bw'abadde ayanjula mwana munne Tamale Richard ono nga musuubuzi w'eggayaza eyo mu Wakiso. Katambala agambye nti omuzadde buli lwakuza obulungi omwana nga wampisa omuzadde oyo afuna essanyu era Haji ono Suleiman Magala asinzidde wano
basaba abafumbo obutamalibwamu esimu ezo zisereza zagamba nti zikoze kinene nnyo okutta obufumbo erono n'agamba nti bano basaanidde okuba abeegendereza n'agamba nti obufumbo bulina entondo. Njagala okubiriza abantu mwenna okuza obulungi abaana bammwe, nazi kunonga omuzadde akuziza omwana obulungi olw'eggulo nga luno atuuza abakulu banne ne basanyuka mulaba ekintu musoke bwabiibiza amazina era ekyamazima mutukoze bulungi naye kiva ku nkuza mukuze bulungi abaana bammwe oluvannyuma babowe essanyu. Kaakati basebo ne bannyammwe njagala okubakuutira mufe ku bufumbo bwammwe. Webali nnyo omusasi waffe Muzaffar Nsubuga. Bannaffe wamu n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mweyongera okuwuliriza.